na NRM muluka gwe kanyanyika wempe balazo butali matupo lobuta basasula sente zibakolya mukaluko okulunda president yakomulundi ogwagwa atenga katibagala badde mokola mulimu gwe gumunga bagamba tibajukira akaluka tuse bano babadde makaga sente wa NRM muluka gwe kanyanya Dan Mayombo nga abadde ne baluwe za ganti bakola naye ne balasula tibafiriddwa ako muka wempe note tuino bulumi bungi nyo tukoze mirundi jonna muzeyite tusasula tebatuwa wadde 10 osebo president batweka sente Mayombo abasabye okuba bagumikiriza naye nalaga okunyololo okubakandaliriza jino je misinje jinyweze ekibiina abantu nga basobola okweyogerera kiraga democracy toto democracy okulongoosa ebyabigirageze bulungi atabe ekibiina kya Jobless Youth Brotherhood abadde abasaali mu kusula obuvizi ku nguudo eziranye Parliament mu Kampala nga beemulugunya olw'obukulembeze bwa NRM beegasse ku kibiina kya NRM Baniziddwa ssentebe w'ekiwayi kya NRM Team Sarah John Mugisha ku woofiisi zaabwe ekololo ku Malcolm X tujja kubamega nga bwe tuzze tubamega mu by'obufuzi Kubanga twetegese nnyo bulungi nnyo. Bano abatubuulidde ezimu ku nsonga ezibasikiriza okwegatta ku NRM. Ekyatuleetedde okyuka sinti oba batuguze oba ki, naye gwabadde mutima gwaffe nga ttiimu olw'ebizibu bye tuyiseemu bingi ku street n'embeera gye tubaddemu. Iyo polisi esudde misanvu ku nguudo ezigenda ku kitebe ky'ekisinde kya Paperwork Kamwokya kati wali mmotoka yonna ebadde krisibwa okuyitawo okujjako ababadde batambuza ebigere nga bawerekera bannabyabufuzi ababadde bazzaayo empapula n'abajja empapula okuvuganya mu kamyufu ka People Power Kyokka Muhammad Ssegirinya ababadde akomyawo empapula zina ekibinja ky'abantu nga poliisi ezzeemuwondera okutuuka ku kitebe kino ng'alina omutegesi w'ebivula Abe Musinguzi amanyiddwa nga Apitex agenda okukulira abagenda okumunoonyeza akalulu mu Kawempe North. Honorable Ssegirinya abaddewo ebbanga lyonna ensoma naffe tugenda kuvaayo omugalange Abitex yetwazze naye kati bajju yasigadde eri gye tugenda okuba mainiraali abalala bakomezaawo empapula kuliko Wakayima Musoke Engondo akukulumidde poliisi olw'okwagala okumulemesa okutuuka ku kitebe kya People Power tusindidde emisanvu mukulu okutandikira eddere nansana era ngambye DPC bwogeza n'omwana wano olutalo olukoma wano wezireetedde n'abayimbi okubadde Kalifa Ganaga Victor Kamenyo Adam Mulwana n'abalala nga buli omu awaga era essaawa eno nzizizza okwesimbawo mu kifo kya Lubaga South nga MP abantu b'e Makindye mbasuubiza nti nzijja bbaweereza nga LC5 Road Council tuli mu nsonga za kutwala ggwanga lyaffe mu maaso guno kulonda kibokufaya ulingo muliro nga gwokya